To cruise exclusive ko sinzide okubeera ngaate otulabira Allen Cruise agemanya wali okubeera ngaate otwekumira kutuli proudly powered by Norian Capital na gamba bano ba Norian Capital bakafulu bokuwola sente wane Kampala gwatanatuka Kampala sawa zino bebakulembedde era ekintu ekiyitibwa sente bajirina bajiwola ate bawola kugamba omuntu ayagala otandika business entono oyina muwalawo waka oyina mama waka naye ng'oyagala otandika business entono ntono bamuwole mitwalo 10 abiri asatu ana atano kakadde bubiri busatu buna paka ku milioni nga atano wajja kuba atubuulira mu maaso awo naye nga gwendi naye omukulu mwennyini nnyini Anko Mike gwensiba mbagamba wa Norian Capital bano bawola sente ng'oyagala otandika business then nawe ayagala ogenda ku kyeyo ngolina byo kusinga simanyi obo mwami ajja kuba atulambula bulungi bakuwole sente ogenda okuba ekyeyo osasule mpola mpola naawe tugenda kuba tukukwata kaawo so tuloterere omanye emisoso kyegyetaagibwa omanyi kiki ekyetaagisa kale ate okwengasa bannaffe aba Biva Organic basangwa luko Access Building opposite Sojovaro Hotel na Mirembe Road omusawo Dr. Richard Senjobe abeerawo nnyo okubanga ebintu byonna abikolera ddagala lyonna lina alsa pressure biki asukali maanyi ga kisajja wake up call bakalese kamaanyi nnyo ate ka cough booster nako kakola bulungi nnyo ku kifuba ekifuba ne ssenyiga ennaku zino bingi nnyo kale awe twanyi wenjaga utandika chef olunakula ero nzikiriza nyanirize Uncle Michael ono aina story nnungi nnyo naddala eri abavubuka abafunye mu COVID y'omu ku abo naye ndowooza ekyo tujja kukwatawo olulala olunakula ero kyembadde njagala okusinga okusinziirako kye ky'okubanga unakula yu chumari njaka lukusingo kusinzi lako checho kubanga otandika otyo okwewola mu Norian Capital sente kyekyetaagisa kitwala ki namba ki gy'olina okubako basangibwawa ebyanko Mike byagenda okubanga ate atunyonyola kale n'olwensonga eyo tugenze buterevu nnyo ewanko Mike atubuuzeeko n'oluvannyuma tweyongereyo sebo neyanza okunkyaza aba following Allen Cruise mbalamusizaako mwenna kansuubire nti tugenda kuwatagana bulungi. Okay. Esepa. Amanya bakuisanya. Bampita Michael Jesse Kamya. Mm. Nganze CEO wa Norian Capital Limited. Guka jita andika. Esepa. Okay. Nze kajita andika. Mm. Ila nze kajiduka ya nabalala. Mm. Esepa. Mumiri mjo na jona rachu walonda oku wala sent. Kati baga amanti ekizibu, bolaba nga ekizibu, tochituni nga kizibu, gwe kijemu omukisa. Kati mupiriodi ya COVID, business ezisinga zaagwa wansi. Abantu capital wabwe nagwawo abaali bayina ebintu ebisinga maduka gabwe nga babikwatira mu landlord. So nenda banga waliwo opportunity ya amaanyi esaawa eyo okumakinga sure nti abantu banoonya capital oba banoonya rent okugulawo. Nenda banga it was an opportunity oba gwali mukisa ebiseera ebyo. Wadabala abaali basafaringa naye ate nze ne nkozesa ng'omukisa. Ate era ne mbayambira mu period yeyo. Esebo. So nosobola okufuna business. Ne ntandika ne tuli registered. Era business yaffe eri registered. Government yagimanyi. Esebo. N'omusolo tusasula tuli aba tuvunaanyizibwako be ba Uganda Microfinance Regulatory Authority. Wow. Esebo. Sirega ya sibyankukutu. Ah, sibyankukutu. Sibana manerenda abobusawo. Omanyi batugamba mumuwola sente nenga ekigendera kyammwe twala bintu by'abantu. Kakati abantu abayina ebigendererwa ebisingira business teziwangalawo. Kati wosanga kati abantu betubeera nabo betusinga okuwa sente banabo mu butala abawansi aba boda boda abana bangenda bweru ebisinga tebayina abasinga tebayina na musingo. Kati we mitwalo 10 agenda kukusingira ki? Kyogenda okutwala nti omuntu ono kamole mitwalo 10 nzibe nyanya ze zembantu ala ntwalemu ekibokisi ky'ennyanya. Kitegeeza omuyamba business ze zitambule ate era naawe abeko kyakudiza obulamu butambule. Owe 10 za amagoba ga sente mwaka. Emitwalo 2 mu mwezi mulamba. Ainaja 10 ya kisasulo mwezi mulamba. Kati osanga omuntu kati tuine nteekateeka gye twakoleramu abantu bano. Ajja tetumujjako sente za kusaba loan nga wala bantu ate signinga wano bino ebipapula ate signinga bino kubanga abantu abo bola abasinga. Ajja nga ina boxi y'ennyanya. Aya kujisubira ya mitwalo 10. Kakati ate ne tumuwa mwezi mulamba nga bwina kwa sasoye 10 2 2 oba 3 3 paka sente ezo bwezigwayo mu mwezi mulamba ogwo gwomuwadde.
Obo chitegeera. Chitegeeza tomugamye twale mitwalo 10 ate enkeero zimpa oluvannyuma na kubiri ozinzirize. Capital obo mumujeeko. Capital oyo mumuwa namukoze so okumala omwezi mulamba oba emyezi ebiri oba n'emyezi esatu. Esebo. Anze nina ntera nnyo okubeera nnyo ku bankuba kyeyo. Bankuba kyeyo balina nnyo obuzibu bwabwe okugenda ebweru. Omwana ayagala ogenda ebweru nga ayagala okwewola. Emisoso kijja ino okuyitamu. Kakati bosanga omwana ayagala okugenda. Tubayina wano bagenze. Tuba wadde sente. Kati tukwatagana ne kampani ye eri emutwala. N'enyine tukwatagana naye ne sente zenyine zajja okubanga asasula oluvannyuma lwa mwezi. Kubanga atuwa just atuwa photocopy endagamuntu ye ne tukolawo n'endagaano makati gange naye ne kampani eri emukola ki ne kampani fe tusasula buli musoso gwonna deni omwana ntukanye nsasula gyalina okusasulamu ne tumutumwa n'omwaka. Obe miezi munana nga agenda ateekayo mwezi oguggwa kote tutwala sente zonna kubosanga abaana abasinga nti afuna kakadde ate kwomuwadde afuna kinaana ate gwomuwadde kakadde kati omwana oyo agenda kwera emyaka ebiri osobola n'omuwa periodi eyo ya myaka ebiri okusasula emitwalo egyo ekinaana oba akakadde nga ku musala gwe gwafuna oba emitwalo ekinaana ajjako emitwalo mukaaga buli mwezi oba musanvu kusinziira enzikanganya gye muba mukanyizaamu n'omwana oyo sente ezo n'abanga akomyawo mpola mpola. Ese. Buzibu kibwa wakasanga mu bana sofa abagende ebweru. Kati abamu batuuka bakyuse namba za masimu. Kati nabanga ali completely disconnected with the company for yamuwa sente ne company eri yamukola ki? Eyamutwala. Nabanga temukyamusola mu tracinga. Nabanga temusola mu tracinga naye kakati kituba tukola ebise bisinga bye tukola nti tufuna omuntu wa family ye wano. Gwaleka kwatageze mama we. Ne tuba ngafere tubanja mwana. Ne tubanga tubanja mama gwe tulabako wano e Kampala oba tata oba singa oba muganda we kati omwana ono yesu gwe tubatuwa de sente na ye bisere bisinga ntusigazaawo omuntu contact person we aba ino kubanga ya sasula sente zo omwana okumubadalinga fayi tumubadalinga ntumukubira amasimu aye kyo twaki kyusa tudiringa nono gwalese e Kampala kandi kuba kusainia contract nono abera mu erate kamu kati yabanga am guarantee zo ba mweyimirira exactly kati oyo gwe tudiringa naye kati oli bwadduka fetu kwato ono ntumugambo era era mu ndaganeze tuwandika ono ateka munti oli bwatampereza sente nzenza sula eteka likukirizo kwato ono no msiba nga mu mateka mugenda mbamba mugenze mu koti gwa mweyimiridde ovunanyizibwa okutwala obuvunanyizibwa actually gwo twala obuvunanyizibwa okumakinga sure nti oli akola ki asaso kyebayita okweyimirira omuntu nti omuyimiridde mu bigere bye kyatasobole kola gwojjo kikola era amateeka gamuvunaana oyo aba mweyimiridde esebo abatandika bizinensi z'obuduuka bano njaga kutunda omonomi sabuni kitole kya bibiri kitole kya bitaano abo bomu bakutte mutya kakati abantu abo tubayina bangi nnyo bantunda juice bantunda ki bantunda kino bantunda kiri omanyi abantu abo bantu bambi ba nchiite nti omuntu alina omutima ogusasula nti basasuzi omusanga nga alina fridge ye nga weeri naye tayina sente zigula byakunywa byateeka muli kati abantu abo tubawa capital nga tukozesa ekyo kyennyini kyayina ng'omusingo tetusitulayo firiji yetu mugambe mbugireete wano ku kampani ogituwe tugisigaze nti ate bwonaomala okusasula tusooke tugikole ki tugikuddize kubanga ye bayina omukolera ki sente tugimuleke ne tuwandika buwandiisi nti gyatulekedde ng'omuki ng'omusingo oba okitegeera ate tubere tunabafunayo kati ne bano bennyini abatayinaawo era tulina enkikwata gye tubakwatamu gye tugenda okukanyamu kati omuntu atayinawo ojjukira nti atandikira ku zero yeetaba kapito waakakadde kitegeeza ffe tuba tulina kumuwa bbanga ddene mwatalina otandikira okukola ki okusasula ayagala firiji ya 5,000 ne kapito wa 300,000 okuteekamu ebyaki ebyokunywa kati omuntu oyo tumuwa emyezi ekitono 4 kapito oyo n'asooka n'amuzaazaamu munamugamba sasula naye n'atandika okugenda nga mukikola bulungi myezi 4 nga tannatandika kusasula bwe kiri myezi 4 omuntu ali ku zero nadaba na abantu bebagamba nti simanga kati ono mufuna mpola ateka kati ayina omudaala kati kankubulire mulimu abantu population esinga obunene mu Uganda wano enonya mmere ya leero zaakola ki zaalya tosobola bwomugamba okusavinga kitegeeza agenda sula njala oba kitegeera kati omuntu oyo
omusanganga mu bulamu bwagamba nti senga afuna kapita wa mitwala abiri nja kuba mmaze osanga bakazi nga bokya kasooli ne kasooli gwayo kya wanusu kanaana naye ate nga kasooli oyo gwayo kya kwajja kwagula amanda ate kwasasula wasula ate nga n'okulya n'engoloza ng'akikola ata kitegeeza omuntu oyo mumalirivu omuntu oyo gwe weebuuze nti singa aba ayina kapita wa mitwalo 15 gw'omusanza ayina kapita wa mitwalo emeka wa mitwalo ebiri abantu abo bolaba bagenze tugenze tubayamba ate ne basasula bulungi tulina n'abakyala zino zi group osanga abakyala nga bayiko ebibiina beekolamu ebibiina ne baba abantu nga 7 obanga 10 ne tubawa ssente ono wa amanda ono atunda byennyanja ono wa fene ono wa bikajjo abantu abo bonna tubawa ssente mutwala obuvunaanyizibwa okebera oba omuntu atute ssente agambye agenda kwokya kasooli n'ekituufu ali mu kwokya kasooli oba ssente yakuba ku mumwa kaakati ebyo bikolebwa gavumenti aba gavumenti batera okugabuga bisente ne bazireka batyo abantu ne bazirya buli kaakati omuntu obanga oyagala akudize ssente z'omuwadde sooka omuteeketeeke musomese bulungi muba wano omusomo essebo gwa ssente gwabwerere mwemwekola mu group nti abantu 10 nze nemba wa abasomesa abasomesa ne basomesa obo kumala wiki namba tugenda kuwa ssente tuzuwa omuntu oyo yeekoze eki eyeteeseteese omuntu ng'omaze okumutegeka nga ne business yennyini omuyambi okugimubalirako tubayina bangi nnyo tulina groups ensambya tulina groups emakindye nga zikulaakulanye era nga ne ssente ate bazikomyawo bulungi kati abantu nze kyenkugambye alani nti omuntu yenayenanga omuteeseteese n'omuteekateeka kubanga omuntu abantu omuntu batamuteekateeka ayinza okulowooza nti ssente z'omuwa zaakulya oba kugenda kusasula landlord naye omuntu omuteekateeka n'obakolamu n'obuvunaanyizibwa nti kati gwe kiyamani wa gurupu eno kati gwe omuwandiisi wa gurupu eno kati gwe gw'okuba kuŋŋaanyamu ssente bo bennyini bebanja nabokka era mbere ngenda kubuuza ajja okwewola ng'agenda asasula landlord wa covid amubuli bubi y'omuwola kaakati abo nabo tulina kategore yaabwe kuba osanga omuntu nti naye tusinga kwagala ba bizinensi so si kusasula waka wakusula ntigundi Sharifa Manja kamusasula. Aa, ntigundi Manja nsuza mu nyumba ye miezi mukaga. Abo tetu bafaako nnyo. Ate ababoda. Ababoda banjagala gula pichi. Kaakati ababoda, abataxi. Tubaweera ddala. Tukwatagana ne company, fe tugenda tugulira boda. Tugenda tugulira pichi ne gwayo bulungi. Ne tukanya period mwogenda ng'osasulira ssente ezo. Pichi ne tujukuwa, ne tusigaza kadi. Bw'omala yo bulungi, nitukuwa kadiyo. Bado kana ajivugira mu kyalo. Anti kati echo tekisoboka. Kubanga kati bwobeera ne wobo jitutte mbalala ntegera nti lero ala ni yagenza jivugira mbalala. Kale ba tulikyali ne bannaffe aba Norian Capital nagambye twogera ku nsonga za kugaba sente na ku savinga sente. Ono Uncle Michael yewe kijja mu kasente. Kano okabalo bazaya kakwata mwana wa mama era nawe ayagala n'akakuwa n'ogenda n'okola n'ozza n'amagobanga matono. Tutandikira ku sente mmeka okuwola misoso ki egyetaagisa era tukoma ku sente mmeka. Kaakati tuyambe kaawo. Tutandikira tutandikira ku mitwalo 10 mpaka ku miliyana 5 kati omuntu atwala kati chenku njagala okubulira ano temuwola etano mtu yinde ko tutandikira ku mitwalo 10 kati abantu abo bola babasinga lwaki banka zino zi commercial banks zino mba wa sente nti tebalina misingo je bawayo tebaba na misingo gye bawaayo ate omuntu oyo bangi nnyo aba n'emisingo naye ate n'akubba naye ate ono atalina musingo n'atakola ki n'atakubba kati abantu abo tetubakaluubiriza kasitoma ne national ID ne baluwa eyakiyamaani ne woosula nti wano woosula ffe nga tukuwa ssente kadde mwako kasitobeera n'endagamu n'ennangamuntu ne baluwa eyakiyamaani woosula ne wokolera ffe nga tukuwa ssente bodo kana azo tunonya chiyama nanti kati omuntu
nze chenja gado kugamba nti osanga boba katoje kwa nga mu mwezi mulamba oboga bya sente zo ya milioni 2 naye nga tosanze yo muntu alemereddwa kusasula lwaki nti omukwano guno gwolaga abantu bana abatwala sente ate ngo mazo okubateeka teeka ngo mazeno bayita obayisa mu mbeera yonna yonna nti omuntu sente inazikola bwoti bwokola bwoti nojja keeza wano omuntu n'omuteeka teeka kibayita okuteeka teeka omuntu okwewola sente twere tunakusanga buzibu obwo ebbanga bwe liyitamu lye bangamba okusasula awo nyumba yange bategenze kakati ebyo byaba n'abayaaye bakasitoma bafa basingwa tusijagamba nti bona basasulira mu budde nti omuntu yina asasudde n'atuukiriza obudde bwe tugamba December 31 era zinakubira December osanga omuntu ng'ayisizza mu wiiki omuntu oyo era abanyonyola n'abagamba nti omanyi nfunyemu obuzibu kati omuntu atuukira okugamba nti alemererwa okusasula wiiki neeyita mu kitegeeza kampani era ezzeetegera nti omuntu ono ajja ensasula ye si nnungi kati okumwenga ejinga process eyo eba yatandika dda department ekolaga ne recovery baya tandika dde okumwenga ejinga tukoze tutya banange kakati mulaba mumpeye weeks 2 mumpeye week emu kyobo ino kola mumbeere ene ya sente kuogerezaganya na muntu kuba sente zo zigana atera sente zibula atera kya buntu so kati the best thing that you can do nti omuntu ono gwobanja omwenga ejinzo otya relationship eyo o embere yo jitade yo anti communication kyekintu ekyasinze obukulu omuntu ojja kumanya lwaki ojja kwekanga omuntu yatumye ebijanja alobye tebanna bituusa. Yatumya emijungu aje tejinakola ki? Tejinatuuka. Kati nakugamba munnaku sato jja kwe. Ate n'otukeera nga gituuse. Ate na damu nasasula bulungi nga mukanyeza. Akyogerako si yakireeta. Singa omuntu yeewola milioni 3. Mukama n'amujjula mu bulamu bw'ensi eno. Next of kin ya lugwamu. Bwe kiri bulungi sebe. Ekyo kyosaagala kukiruma mu bwe kiri. Garanta. Kati bonna emirira. Nga go neyimiridde nemfuna obuzibu oba kufa god forbid era accident kya sobola kola obuvunanyizibwa bwo obutwala akati ate kya accident kya ukanako n'okufa kubanga omuntu wa accident so okumulaba ntachakola ki tachakola ne muddamu kye tuyita rescheduling ne muddamu ne mugamba ntugenda kuwa grace period nti tugenda kuwa emyezi ena oba esatu nga tosasula wetereze mu myezi ejo omuntu waonera echo tuchukola necho kufa akati kati gotandikira obutandizi kusasula obanga gonna imiride esebo kampuni tekola loss okay esebo ekirala abettaka esebo mwebali ngoli yettaka limulemye echapa chimulega bamugamba simanya bamwongera ko simanyi futi meka naye sente tayina naye nga alowoozaamu ate bwe nnaagamba ettaka ate nosingayo ogukigundi nosingayo endagaano nokola ki abettaka mubakola mutya n'atayinaawo yadde naye ngaayagala gula ttaka kaakati alani kansoke n'abatayinaawo ngaayagala gula ttaka twahagulira abantu abawera ndowooza 15 poloti z'amataka olimba poloti z'amataka nga n'endagaano ffe tuziina oba ebyapa ffe tugwe ntugulira mumannyago netuteekawo netukola transfer netusayininga transfer netukanya nti tubayina abakazi b'obutale bangi nnyo ng'agagula property ya miliyoni 5 agagigula nansana oli agagula wakiso miliyoni 7 ono agagula miliyoni 10 ffe tugenda netusasula ekyapa netukifuna mu mannyago netukkaanya ku nsasula gyo yina okukola ki bwe kiri ssebo kaakati bano era n'abalala nti njagala kukyusa kyapa kyange oba ettaka mbadde mu kibanja mbadde ku ndagaano njagala kusasula sente bankyusize bazze mu mannya gange bafune ekyapa byonna ffe tubisasula ekyapa netukisigaza n'osasula n'omalayo mu mpola mpola awo njagala okubuuliza omwana ali ku kyeyo ayagala kukwata sente ze mutereka sente kaakati ekyokuteeka tetunaba kukituukako tetutereka tuwola buwozi yessebo oli yeetaaga mwongerezaako kati abaana bano katugeza abali ku kyeyo okusinga okudiringa ne muganda waakubbe gwe tugambe bugambi nti tukole endagaano mwe mungulire ettaka n'ekyapa tukikulage otugambe nti anigwe tugenda okudiringa naye kati gwalye bwali otandika kusasula ffe okusinga okuweereza omuntu genda ongulire lindako takwata sente zikusendera milioni 18 zizo genda ongulire ye asiime waayagala gw'okwata sente ogenda ogulewo bw'omala oggulawo ne documents ze nga
Unozi mula ganti zizi ino. Yes, ngata andiko kusasula. Bulungi nyo. Kati oyagala nchetaka ya milioni ya abiri. Nti ye. Nti iruru dawantiri kajansi. Aniko tugendo gena na ego gendo kubawa waneno. Nti nga garanta wa kwe imiria nti yono. Tugendo yamba nti musimi yonti ye. Tuliguze tukoze indagano na bulichimu. Fetusigaze mpapulezo. Ebyo kebe lobeta katufu oba situfu biani. Oba uvunanyizi wabwa fe. Kubanga ababibe takabanji. Obuvunanyizi bwa bwafe kubanga nafe fenyini wetu gule fufu tupa tufiridu. Mwana tupa tumuguli detake fu. Buvunanyizi wa kampani kumekinga shuwa nti. Takali ogula chi. Damu. Chegeza nti weba kufeda. Omwana. Tafirwa. Ye tafirwa. Kubanga goba wali gula. Chitegeza o ino kwe guayagale taka. Wadosoblo kusima ntunga wosimye u. Fetu zulante si watufu. Tetugula. Tetugula. Sime wachi. Ewalala. Na otu nonyeleze watu labobu tufu wacho. Januari, abazade bazaya abana kumasomero. Fizi afuse fizi, wali musomese bintu obimanyi. Kakati, abazade abali ye ya watu laba, mleke kwe stressinga. Fejangu wano tukirialinge fizi wabana. Mieze, tamu satu. Tamu satu, tumuaka mulamba tugusasule. Guogenengo tusasulachi. Mpola mpola. Temwe stressinga bunovude tumanyi buzibu. Temwe ina sente, COVID, COVID ya bayitamu. Mwemuje, fetu sasulomu mwaka mulamba fizo, mwana asome bitabo. Owene stress zao kugobo mwana. Ata abe mikolo, mwa koze mutia, bangenda kwanjula, mbaga, migundi, Christmas, December day. Kakati, nze ba muntu ngenda kwanjula. Ba muntu ngenda kuwasa mukazi mpola sente. Bambi wafele kunori ya ntoja. Kunori ya ntoja. Tuagala muntu. Gwe tugenda kuwa chintu ata jemu sente. Kubanga, okuwasa si business. Kubanga sengali business, senganda bakoza bakazi tuwakasanga kumi kumi. Bo wasa mbubu mpasa wanone mfu na magoba si wechidi. So twagala okutereza abantu, abatagenda mu bintu bya kwejalabya. Omwana agala kugula katake kenaye kwezimba. Alimo wina atunda ngoyeze, agala gazia. Agala kugazia, abo betwagala. Omwana, aine dukali mwakedi. Emali yeri yomo baji gali demba mbanja kakade. Awe tuwaga anumana no msa suya renti. Eduka na aligulao natandu kwa kolachi. Echitegeza nti omvuka wabe naka wawo. Nga ino mudala agwe. Nenga ya galafuna katika kioski. Agazio ku business ye. Oyaje. Oyaje. Abo baji. Tuwa agala abakozi ba business. Awe tuchasinzo kwa gali dadala. Waka kadaza meka. Katibu watu ino mwontu waka kade. Mumwezo mulamba. Teka mwemi tuwalo munana. Emitwalo munana, that is 80%. Bwabaka mazeyo mumwezi. Mwabaka mazeyo mumwezi. Kati ndiyena atubuli nanti, nchisende zino, kubanga sente ze zokuza omulundi ogumu, zika luba. Nchi omwezi kwedeko kankolechi, kankomiewo. Abasinga omwezi wegugu wako, landlordi wakubanjiza, abasinga zigawe deko. Alina kuza meka. Kati, botuni ilo mwanoyo, kati okwata akakadako, mwemitwalo munana. Noka gabanyamu enako wa makumi ya satu munya. Kubanga ule sande tetulubala. Olwesande tetulukola ki? Tetulubala. Kakati, obale nako asatu munya. Omwana yomaino kudizachi. Sente. Kati ate, bwokamu olwaleero, tumuwa wiki namba. Asatu munya, inda kuziba asatu munya. Kati ate nga ne wiki soka teriko. Kubanga bomuwa sente olwaleero mande. Siwe ntandiko bala. Mpisa o wiki namba. Na atandika wiki yoku bido kutandika okuza. Ochitegede. Bochilisewa. So, omwana ngolieyo, nga business yo ojagala nyo, ngolia tuyagala jide kawo, obado ina plani, zagena mbialo, simanya atebi chikimu, ona mkwano guangali yao nakawao, bamuita kimu. Na business ya dagala zitu undagende kucheyo. Na ye na mugamba business zenze ndaba akola bulungi. Just yetagamu ka capital ngako. Na solo kubanga atazo. Kati ya utuba tuza meka. Singa tuba tuweoza kakade. Nga tuwa galagazia. Kakati, botunu lina mwana nti mbolaba nti akakade kamu emi tuwalo munana. Ogabiza mweni naku asatu munya. Jibanga ndoza, zibanga sente meka oloza. Paku simu yange, maru kujira jirao. Anko Mike abale. Tuline Norian Capital, nga Anko Mike obwabala. Tuline Norian Capital. Bawola sente, musajja mukakamu, mwami mukakamu, ate awuliriza. Yali alabye kunaku,
kwegamba omuntu yali alabye ku nnaku tawola nga ate mugagga aduula n'okuduula nedda osobola omunnyonnyola abettaka abanyonyodde bulungi nnyo. Aha, Norian Capital, tujja kuba tumufuna buli mwezi ajja kulabikanga ku show yaffe wano emirundi ebiri. Omwezi nga gutandika n'omwezi nga guggwako asobole okubanga ate addamu ebibuuzo. Naye yeegasse ku ba sponsors ba Cruise Exclusive olw'amaanyi agooleseddwa ku internet okwo. Kale n'olw'ensonga eyo katugende maaso n'ebibuuzo byammwe ate tumanye engeri gy'agenda okuba nnyonnyola ensonga ezo kitegedde kale so. Anko Michael, yes, esawe ni nyinyini, omvubu kwa luwe yebuza, yes, ayagala genda siba kapapula, yes, atekeye mitwala abiri, yes, afune milioni. Deni amalaji akuweko abiri muwe abiri jo, yes, aba betting aboba kolotia. Kakati aba betting, bambi tebata wana kujia. Kakati fetuwa gala bantu waba gendo kole ebintu, ebiri wetuwa kona maso, so yo gambling. Afite tu gambling atukole ebintu ebyaddala owaka papula tujja kusobola kukuwa kati wacho owaka papula so mubuza kati oba mukuba na atafuna zage nikusasula agenda zijja kapita abamukoze eki abamulide okay abagala okusettinga app farms nga tebali wano naye nga bali eyo naye nga yandi agadde okwewola sente okutandika farm kati oyo yakole agenda kitegezo yagenda tandika ekintu ekiri productive chigenda kuzama goba chintu chigenda mukula akulanya abo betwetagira ddala kati ya aso ntwa lovunanyizwa yenga ye nano onye takalie friend tuli sasula obana agama nti takandina na yenjagala kugulante obente 3 oba 10 oba 2 nze muzugule muzintele munze ngende ngamba kola ki ngamba sasula mpola next of kin bwafa next of kin bwafa nga neye wola sente yabuze oba yabula kibadda wani sisubira anti Katonda mulimu ebintu byo tetukifunangako nti bombi bafudde omwabuze nga kiba kisusse Katonda nga babonereza nnyo ekiba kisusse so nze ndowooza nti ateera ku bantu betuyina naddala batwala sente okuva ku miliyoni 5 okudda waggulu miliyoni 3 okudda waggulu batera kuba n'abayimirira babiri bonna tebayinza kufa musangibwa awa tusangibwa ku energy center ku mwaliro ogusembayo waggulu esebu okay duka na mameka ama kuduka kuva botuka kuduka p 13 energy center wanena kasero energy center wanena kasero so p 13 14 12 abiri mu mukaga abiri mu musanvu tuli maduka 10 esebu so company nene mumaze banga chinga mola center tugena mwaha gwa kubiri wow tugena mwaha gwa kubiri okay esebu biki byowoni ng'omuntu nga jja wano omuga nti obo jja wano jangu na kino ng'omanyi nti kino ne kino kakati omuntu ng'ojja okufuna sente ekisooka jangu ng'oli mumalirivu nti ogenda kukola nga tonda mala kugamba nti no ngenda kufuna ebbaluwa ya chairmani ate na bino jangu ng'oli mukozi nti njagala kukola era ndi mwetaavu sente nzeetaga ate kyengendo zikola mu kigendo kya buvunaanyizibwa kyekintu ekino sooka jangu ng'oli mwetegefu okusooka okukusomesa birimu okusiba kakati omuntu okumusiba tamala ga musiba tuyina emitendera gye tugoberera omuntu bw'aba alemereddwa okusasulwa musooka mu process ya mu mateeka mugenda mu kooti yinza n'olubatabaganya okusiba ye last resort chechintu ekisebedwa tulina gwe twali tusibye nako ate nga tubawoze bangi yatubayina ng'oli alemeddwa ya kooti nagamba mukole ne mukanya ate kinyawo okugamba nti omuntu yenna abadde nga yajja kukima ssente nga teyajja kuzitwala kuzirya buli tayinza kulemako okugwera omuntu yenna nga ssente zimulemedde bulemerezi nga teyajja kuzitwala kuziryamu kuziwasaamu bakazi omuntu oyo taba mukalubo ajja tali kwekweka kikyo yize mweno business yokuwola kyengiza mu business yokuwola nti buli muntu yenna ng'oli mumalirivu osobola okugaggawala buli muntu yenna ng'oli mumalirivu osobola okugaggawala kiki entegeeza nti ndabyeko ku bakyala olw'obumalirivu bwabwe najja nayeewola emitwalo 5
esawa zino kati yewola milioni nya. Mu mwaka gumu gwomaze bango omuwola yatandika ku mitwala ameka kati atwala milioni nya. Milioni nya za atwala watandika ku mitwala ameka nga nayo kenyini omweraliikirira naye olw'obumalirivu bwe balina abakyala bamalirivu vuba kuba n'abasajja b'ennaku zino obumalirivu ndoza babuvaako babulekera abakazi abakazi bulaba bamalirivu Alan omukazi ajja n'atwala miliyoni nnya nga n'azitwala bwomusanvu omukubwa ali nzo gamba asi yono naye ate n'azisasula ono azze ng'akubye bulungi ebikalu alina n'ekyapa kye ate okusasula ne kumubuulira ekizibu ne mumunoonya bunoonya naye bano abakyala ali awo omukazi wattu naye n'omusanga nga ye maama ye taata enyumba ng'agizimba ajja n'akugamba kati amanyi okujja n'atwala miliyoni ssatu n'agamba kati zino njala kuziza mu mabuloka mu ssenyu na semendi wezikoma nga wakoma n'asasula looni yo n'agimalayo n'agamba kati ddamu onjireyo nsooka mpola mu ngeri ya semendi n'omusenyu ne bulooka kati mpola mu ngeri ya mabaati abombaina kyokusanyusa nti bali progress nkugambye omanye emirembe gy'okiwuliriramu ng'otuuse ku saiti ye omanye ate naye neyabanga kwegamba nga n'olunaku lwe wataleese ssente atuukawo wano olunaku luli lutya lumu bweru ti sigamba nti amaze mwezi ntalabikako n'olunaku olumu lwataleese ssente ojja mulabawo wano bannayino leero biganye naye kati omanyi kankole nga tewo ennaku ez'ebbiri nzi kavalinge omanye emirembe gy'owulira ku mutima ng'omuntu gw'obanja mu communicating omuntu gw'owa ssente tali mu kudduka budusi naye olaba bizinesi ze zitambula kyo kyekyasinza okuwa emirembe ekigendererwa ky'ebintu bino si kubanga senga nali omuntu bw'agamba nti nno bano abamu bagamba bano abawola ssente omusanganga baagala kutwala bintu byaffe ekintu kyo sirina kyenkyetaaza kuba ssente ze nkuwola ate tusobola okukigula kitegeeza lwaki sigulaamu ekyo nga okusinga okutwala ekikyo oba okitegeera so n'abantu abasinga nti nyinza okugamba nti n'abakola emirimu egimu egyange gyenkola bizinesi eno bwegagifunamu omukisa va ku bintu by'abantu obibba va ku bintu by'abantu obibba katonda ajja kuwa omukisa mu bizinesi eno weewola ssente nga totunulira kintu kya muntu tunulira ngeri kijakomyawo ki ssente zo mu bangi nnyo ng'oli yagamba nti oyo kamuwole n'atandika n'okozesa embeera yo nayona gy'ateekawo omuntu oli alemu okusasula ekintu akikole ki tamusangawo abamu bawandiika era mpa abantu amagezi togenda nga mu kampani ziwandiika ndagaano nti ntunze ntunze oyo abantu abasinga ate buli woligenda mu kampani okuwola ssente ekuwola ssente neekugamba nti endagaano tugenda kuwandiika nti ntunze ate ng'ompoze ekintu ekyo kikyamu era abantu mbawa amagezi temwewola ssente mu kampani zigamba nti nkoze eki nti ntunze nkuguzizza bawe namba yo so kakati gwali eyo nga weetaaga obakubira kaba Norian Capital abali ebweruw'eggwanga eya WhatsApp yino gende okay abali abeetegefu okwewola ng'oli wabweru w'eggwanga weetegeke essimu okuba ku 0787 95 10 16 48 ate gwayagala okuba direct ng'oli Uganda 070 97 18 79 9 oshitegedde 0709 71 87 99 level 4 ku energy center kwenyini level 4 enamba eri 0787 95 10 16 48 ne 0709 71 89 99 kale n'olw'ensonga eyo lwaki ogaana okugaggawala ekintu jangu weewole ku kasente waliwo buli omu yeewola ate oba weewola manyi abantu babeera nnyo eyo nga beebuuza ku bannaabwe ate ne mune gwe yeebuuzaako naye mwavu kati naye kiraa kyenyinza okugamba nti n'abafuna emisaala tugaba looni yes tubawa abasalary loans tubawa group loans school fees loans ne quick loans bano bakuyiribya wali eri oyagala quick loan ey'amangu ago getegenda twala nalunaku wadde essaawa nabo ne tubaweera ddala sente ziberawo teri byalindamu kkonjangu enkya
bomaliriza lero ofuna lwa lero esebo abakukolako webali ku speed ya mangu esebo tuyanza nafe tuyanza sebo kale bamuyise Uncle Michael erabo mukubire simu babo besimu gamba bana ya Uncle Michael nze nazze erabo ndoza bwaba signing abayi nokulaba bwechiri ajja kundaba bonaba ajja kundaba bonaba ajja kulaba kale no rensonge eyo njagala kubanga atemba sibirano kimu kutifana nyawo abaddewo bulungi nyo bachiba cha kibogwe bogwe mumanya kimu abaddewo bulungi nyo then ne abudu obamita sharif taban naye abaddewo kubanga atensonga tuzikwasaganya bulungi nyo kale njja kubanzira ndoza nga December tunatutuka mukuseko kulwawo atubulire ate entekateka zibategesenga tugena museko kuluzirizi tya kubana wo ajja kubera we entekateka abazadde abenja olubagala okuula obambe kusanyusa ku family zaabwe nga tebayina mukasente kale no rensonge njagala kubanga atemba sibera nona kulalero musibe bulungi mwedam.